Okufaanana Nowa Mawaggali, naffe tujulire Kristo mu mbeera zonna ze tubeeramu, mu nsi, mu kyalo, nawa gy'obeera. Beera Nowa mu maka go, beera Nowa mu masomero, beera Nowa mu mirimu gy'okola, nga toliimu kwebwalabwala nti kuba oli Mukristo, nga toliimu kutya, teweekweka olw'okuba oli Mukristo. Abavvoola Obukristo oba abavvoola embeera ez'okukkiriza kw'Abakristo, ndowooza nti kyagala kufaanaganako n'ebiseera ebya Nowa Mawaggali. Era obuli abannaffe abamu batendewereddwa Kereziya ne baseebulukako katono kuba batwaliziddwa ebigambo biri ebyogeddwa bali abavvoola.